twava mu nako ezaso kalulinga biri munya e wiki ye ya soka ye yali eyo mutawana nga Russia erumba u Ukraine na ye ebanga bwe lyayitawo nga Russia emazoku okumamira ebitundu ebyenjawulo mu nsi ya Ukraine mwana twate weunye bafuna kubuwerero ne bafuna we basiza kumukka na ye akawomerezi kagenda kajja mu mbere fanana bwetyo n'okutuusa olwaleero babadde tebaddanga mu kubeera kuba nabudu kye bayita pressure nga olwaleero ekiri mu nsi ya Ukraine naddala mu kitundu eky'Donibasi kitundu kino Donibas ensi ye Russia ekyagala nga ewava erinnyo kubanga yazudde nti kyekyo kyeyinza okuddayo nakyo ewaabwe ne babuulira nti tezifudde adda na lusoggo kakati Russia bwetyo bwekoze obulumbaganyo obw'amaanyi obutagambi kubadde tebunnalabikawo eggye lya Ukraine ne lyeyongera okutya newankubadde ng'obusajja obu Ukraine buyita busajja ensonga njiina kubanga bw'ogenderera okulaba abagoba olwaleero w'amaanyi naddala mu mbeera mwe yajjira ate ng'era ne mu byafaayo eggye lya Russia ly'amaanyi okusinga eggye lya Ukraine nawe nkugandi obusajja bwa Ukraine ekirungi bwogera mazima ne bugandi olwaleero omusajja atutudde mu kifuba newankubadde tukangazza newankubadde tutyakambira naye ekituufu kiri nti eggye lya Russia ly'amaanyi ate buli ddakiika eddawo lyeyongera okuba ery'amaanyi era beekengedde nti ng'oggyeeko gana amagye ge bamaze okutuuka okuteeka mu kitundu eky'e Donibas Russia bakizudde nti waliwo obulumbaganyo obulala bweteekateeka obw'amaanyi okukirawo ng'era eri mu kuteekateeka basajja baayo okuviira ddala mu bitundu eby'ensi ey'e Belaruzi bazzeeyo bateekateeke eggye eddala lijje likole omulimu gwe gumu ogusingirako naddala amaanyi kwebyo ebikyakoleddwako olwaleero Pulezidenti Zelenskyy ow'ensi eya Ukraine ategeezezza nti mu butuufu Russia muntu nsolo awedde emirimu kubanga talina yadde obusaasizi obw'omulundi ogumu bwe buti bwakola buli kyatuukako baleka bakiyiye buli kye batuukako baleka bakyonoonye era nti ye ategedde nti abasajja ba Russia bulijjo babaddemu ebigambo nga byakuwaayiriza naye nti Russia tugiseemu abantu bwe bati Russia twakagikubaka naye olwaleero ayogedde amazima omanyi pressure ekwogeza ebigambo kati abasajja ba Ukraine abawerera ddala 10 buli lunaku Russia ebatta mu ddwaniro mu kitundu eky'e Donibas kinonno guno muwendo munene era nga guswaza n'okwogeza n'okwogera era nga bw'otaba musajja wa mazima nnyo kubanga nakugamba wanira nkutegeeza nti eby'olutalo amazima ge gasooka okufa kakati bw'aba tawaayiriza mu ngeri yakwerabisa omuwendo guyinza n'okubanga gusinga kaawo obunene naye obusajja baabubuulira nti kye mulwanirira nsi yammwe n'olwaleero bulwana kufiirawo butasamuka butasamwoyo okulaba nga waakiri bubaako ekinene eky'amaanyi kye bukola era nga gwe omulungi ampuliriza newankubadde nga Russia tennalekeraawo kugamba nti erumba naye buyina engeri gye bugiziyizizza ne bubaako engeri gye bukakkanyaamu embeera asajja ba Ukraine bwempeta obusajja naye munwana ey'okufiirawo busajja butono bulwanira musanja oge nti waakiri temujja kututwala na byaffe kamututwale nga tumaze okufa ekyo nakyo tukinyumye bunyumya olw'ensonga nti kiba kya butiitizi okugamba nti tudduke munyampuliriza ebyo biri mu nsi ye Ukraine kitundu kye Donibas Russia ekyesibiridde okukira ezimu bwe lyesibirira omulwadde kandi baagala ekitundu ekyo naye wakati mu mbeera eyo era abatunulizi bagambye nti bwe bataweerwa wiikendi ene n'agenda okutuuka bwe wataabeewo kikyukamu ate omanyi aboogeza abo balaba ekibatta kwogereza kandi ekitundu kye Luhansk kyandibanga mmye we tunaatuukira mu wiikendi eno okuggwako okusinziira Russia bwerumba mu nnumbagano ez'omugirano tuyinza ogenda okutuuka ku lwomukaaga okusinziira ku batunuulizi nga baga nti n'ekitundu kino bakitutte kakati awo banaaba bakoze omulimu kubanga emariyapo nayo ebigambo byabadde bwe bati Russia neebanga yakubye neekola ekisoboka era okukkakkana mu mbeera yakusinga kukubya gw'okutte ekitengo kigiyinga buzito n'abanga yamaze n'atwala ekitundu kino
echa Maria po mwarogo gwemba de nkunyumize bangaliona era kati mwali gomulunya mpuliriza racho lwalere ebadde encha ya lero na alangirira ndi okumanya ekitundu echo ya kitutte unakulegulo nakubulide ndi yayogedde ndi yamazo kulonda londa kubadenga kulonda bisaniko omanyi abasajja bano bayinza nokuwete go butwa abubola baba sirikali nalaba nti enemere banaajiria bano baadui najitega mu butwa kakati Russia yebwe nyonyola eganti ekitundu che mari yapo mwalo oguli ku Azov Sea kandi abasajja ba Ukraine we bakizula nti Russia eresa amanye yinzo kubatu alako omwalo ogwo gwe yalwanirira okumala chenkane emyezi ejuwera ne batandika okugenda nga basula mu bomu ezo mutake ezo bagenda bazisiga bagenda kakati Russia yagenda yagenza okuyingira munga sebo tomala gayingira nga waye nga ayingira jewagula hani wakandi katusoke tukola omulimo tugenenga tulonda londa bomu emu kwemu tuzikunganye tuziteke wali olwono tulioke twegirisize mu kibuga kino kyetwamaze okuwamba ku nsene eya Ukraine bucha yepanka kakati olwali lubakedde kulangirira wabadde wo omwalo ogwo ogwa Azov Sea era nkubulidde ndi gwogezeza abasajja n'abakazi abatunulira ensonga z'entalo ebigambo era nga bangi balowooza nti gwe gumu kugitusibyeko enjala kubanga emmere ya Ukraine eyitira awo n'egenda mu mawanga amalala nga Ukraine egenda okugitundayo n'okugigabayo kakati Russia ebadde yagwekutte oba yali yagwekwata n'eteekawo amagye gaayo n'amaato gaayo olwaleero Russia eva kulangirira nti wakati mu bigambo ebingi ebyogerwa n'omwalo guno tugenda kugukkiriza guddemu okukola echo nno kyandibadde kirungi singa bebakigambye baba bakikkiririzaamu naye era ogenda kwesanga nga tebakkiriza kubanga kyadde kitegeerekese nti ku myalo gino ku maata agaasangibwawo nga geetisse emmere n'ebintu ebifaanana bwe biti ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo nga biva mu nsi ey'e Ukraine Russia ebadde ng'ate ebitoolawo mu ngeri ya bubba negende ebitunda mu mawanga agabyetaaga awonawone weyefunira omudiri kakati Ukraine ebadde ng'eno ng'ekaya nanti abanga abasajja we baggala ate emmere yaffe bagitunda niyo olwaleero bakakasizza nti bataddewo embeera ng'amaato amanene ameetisiga emmere olw'embeera gye tulimu tuleme genda mu njala tolya mwana bakkiriza amaato gagenda kuyita waawo kugu mwalu kubanga ekibuga bakyekutte kyabwe mwalu gwabwe gwe Maria po gwabwe tewakyaliwo nnyo gwe bayinza kwebuuzaako nti tukoze tutya kakati era ne bawusuubiza Russia yesuubiza nti bagenda kuteekawo baziyita humanitarian corridors oba amakubo ageyambisibwa okuyitamu mu mbeera ey'okuluma obujiji akagenda nti wano tusobola okuyisawo emmere n'egenda olwo nno tulyoke tulabe embeera nga bwenaaba kyokka kino kigenze okujja ng'eggwanga lya Ukraine lyakubiridde dda emimiro omanyi balungi mu kusinda ennaku abo b'olaba ba Ukraine bakaaba n'olowooza nti Katonda watu kakati era babadde bamaze okwogera ebigambo nga bingi baga nti nateeno kale bulijjo yetuwaga naye okimanyi nti tegenda kujjawo maato ga Russia agagalemedde ku myalo ng'oggyeko Azov Sea port genda te ku bulaaka si n'omwalo ogwa Odessa ejo jonna babadde bajagala jiggule kakati nga bayina essuubi nti oba oliawo nnatu enatuuka neeraba ebigenda mu maaso nega nti kakati katuteekewo eryanyi naye mwana wange ebigambo bibadde tebinatambula bulungi kakati abakungu mu ggwanga erya Ukraine ne bavaayo nga bakubirira ensingo naga nti olaba tebagenda kutuyamba twandisanye kwesalira amagezi gaffe naye nnatu eyinza obutatuyamba olw'ensonga nti ebigambo bino birungi si birungi olaba nnatu yalemererwa okuggala ebbanga eryo Russia ereme kuyisaamu nnyonyi zaayo kyokka n'okutuusa kati bakyatukubanga bayita mu bbanga eyo nnatu eyinza okubanga naye eyina ebyayo bye yeenoonyeza nkugambye bano balungi mu kulangira n'okusinda ennaku kaakati ne ku mulundi guli ojja kujjukira nti baga nti twagala bateekawo kye bayita no fly zone ng'akikola ye nnatu neega nti nedda bwe tunaateekawo kye bayita no fly zone tugenda kuba twetabye mu lutalo butereevu okulaba nti naffe ate tulwanagana n'eggwanga erya Russia kyokka kye tulina okukola singa tuyamba mu aba Ukraine tujja kuba tukoze omulimu munene mwerwaneko gwe munonya mpuliriza kino nno kyali kitegeeza nti singa akambaya yaka Russia nga bw'okamanyi gwe munonya mpuliriza
no malokandi no fly zone ujitadeo. Russia ni maleji buka. Na sindi kenyonyize nizita mbwengula au omuganyo kuhita. Mbulingeri eziza abajazi kuba. Ate chidiri lao nawe kukube eziza. Kukaba katego. Okuganti omukago ogwanato. Gwakubye na Russia. Ne wankubadenge bigambe byo bichali mu ngeri ne bichali mu okukweka kweka tebagala kujja direct kakati ne ku myalo gino Bungereza na America babadde bakoze amagezi nabagasaza awo oluvannyuma lw'okwogera ebigambe bingi banange enjala egenda kuluma abantu kakati bagana ne tukoze tutya sajja nga boogedde tunaamala ne tuswala kituba tukola Bungereza etesa na America tuleta amata amalwanyi gali agalagirwa tukubega na amato ga Russia gajja kumala gaveewo kubanga gwate lwaki tugasobola byokulwanyisa tubiina kakati leka tukole ekyo munnange bagenze okwebuuza munnanga naye singa ekyo tukikola ate tetugenda kubanga tuyingidde mu lutalo oluli dairekiti negwanga erya rashalimu ensi enaatulaba etya singa naffe tujjayo obwanga ne tuga nti tuzze kulwana negwanga erya rasha kinaaba kitya munnange ne babiyimiriza Iyo nebabi mamazi. Kakati, unakule gulo, gwanga lia, waluwe gwanga wa, mawanga manji kakenda gaweleza vyo kuruanyisa. Kakati, gwanga lia, liaweleze vyo kuruanyisa. Kakati, kaba yambe lia de gwanga. Nga dikupulida. Denimaka. Denimaka yaweleza emundu enene. Kakati, sosefa kendo kwe yambisa, bawe gwanga lia Ukraine, ye kubile, Russia enu, sobolo kufamu kubo elie mere, Kakati omunyu ampuliriza ebigambe ebyo byonna bigenze okujja Russia ng'eyogedde nti wakiri eno ku mwalo ogwa Maria nga tebannabana kubakuba n'enteeseganya zonna nga bwe ziri nti babakube baveewo bamaze okufuna amagezi ag'okukolebwa ku saidi yaabwe bo bennyini bateekewo amakubo emmere etandika okutambula emmere yabadde etandise okwogeza abantu ebigambo ebikankana tekinnakakasibwa bulungi naye kituufu kiri nti bwetyo bweyogedde Atenga, eyinza okuba ngekakasa obate kakasa tunaawulira gwate biri Kenya tunaabiwulira biri wano kumpi tujja kulaba nti ddala amaato gatandise okutambula njagala kukugamba nti ne wankubadde bino byonna bigenda mu maaso ngera nga biringanga bwe biri ekituufu Russia ebitundu bingi ebiwerako ebyeddiza naddala mu kitundu ekyo ekyeddoni basi naye wabaddewo olukungaana lwabadde Switzerland eyo nga lwagasa amawanga agawerako wakati mu kuteeseganya ebiyinza okubanga bigenda kuva mu lutalo luno bagiyise World Economic Forum mawanga gatudde Switzerland mu kibuga Davos ensonga ne ziwulirwa kakati era eno omusajja omukulembeze w'eggwanga lya Ukraine yasinzidde n'ataakaka ate n'okubaako ebigambo bingi byayogera aweze nakandi kituufu waliwo ebibuga bingi ebitwaliddwa ebitundu byaffe naye kaberubale kabe katonda situgenda kwekkiriranya n'omulundi n'ogumu era tugenda kulwana mpaka nga abajasi baweddeyo tusigazizza omu tulabe nga tununula buli kitundu Russia kyetutte era Russia esaana emanye nti eno ntandikwa butandikwa kitandika butandisi tosobola kukuba ttaka n'olisitula n'olitwala Nebwe bunabadde tugenda kulwanirira ttaka lyaffe kyokka nga waliwo enteekateekeza ndibadde zikolebwa ne tuwogera ne mukulembeze mu ggwanga lya Russia President Zelenskyy yayogera era njagala mutunule mu maaso bwendi mugandi enteekateeka ey'okukkaanya egenda kuva ng'otegedde nti ettaka lyaffe teritundwa nebwe kinaaba kyetaagisa okuba nti tununula kapoloti ataano ku kikumi mu bitundu by'owambye tujja kukikola Chokka nebe kuna abakuwa akoya de chikopo chimwe cheta kakakabaka tas titugenda kuchikola kakati echo chimanye nga tetunaba kugenda munte eseganyaze tulowooza nti zijja kubayo omulunya mpuliriza njagala kukutegeeza nti wabadde wo okunoonyereza okwakoleddwa mu ggwanga lya Ukraine era nga abakulu baayagadde okutegeera obaddala omukulembeze Zelenskyy ebigambo byayogera byabantu abantu baakiikirira baakulembera manyi abakulembeze bangi bajja ngebigambo boogera byabwe kakati abakugu baayagadde okukakasa nti President Zelenskyy kyayogera nti tagenda kuwaayo yadde akataasa k'ettaka oba kali ka politika ataano ku kikumi ku nsi akakwata akawe eggwanga erya Russia kituufu n'abantu bwe balowooza ne bagenda nga babuuza abantu abali wakati mu lutalo
naddala babuuzi zaabo abali mu bitu abali mu bitundu ebirimu egwanga eryarasha mu byerimamide bine byeddoni basi ne Lohensiki ne Donensiki bababuuziza nti ddala kituufu wa mamwagala Russia tumuweta katutese abatuveko abaveko uba abantu ebikinana mu babiri ku buli kikumi bateseza ne kandi oba tufa tugwewe kale katufe olide kinana mu babiri ku buli kikumi kandi bwe kubanga kyetaaga kufa tugwewo katufe tugwewo abana baffe bwe balijja bali balaga nti awo bajjajja mwe baalwanirire yonno nsonga kandi wakiri bali bagandi bajjajja mwe baalwanira awo ne bafa olw'okubeera mwe naye tetugenda kwata ttaka lyaffe olw'okuba omusajja atuyugumya kale katute ffenna tugwewo aba Ukraine bwe batu bwe bayogedde ekitegeeza nti ekintu kye balwanirira ne bw'olaba nga abajaasi bali balwana okufiirawo wadde nga abakuba abasinga amaanyi oba oliawo naye balwana kufiira kubanga ebyabwe babyagala biri mu nsi eye Ukraine abantu munaana bo tebategedde kibuuzo bwe bayinza kukiddamu nga balonzeeko ansemu era bwe bamaze bagenda nti bannange ffe situmanyi abo bali munaana situmanyi kiriwo oba bagende oba batuleke oba ettaka baliweeyo kakati abantu kumi bokka bwe batwagatta kinaana mu babiri gattako munaana ezo kiba kyenda ekkumi eryasigaddeyo neliga nti bannange kyekyo ki lwaki tetumuwa ettaka n'atuleka n'atuviira naye abakulembeze b'e Ukraine bagamba nti singa beemanyiiza ne bagamba nti Russia bamumazeeko akatundu akamu ateeseza Donbas bagimuwadde agende abeere nayo awo agenda okuyitanga kubanga ajja kusinziira ngaawo agendi kaabakube ng'asinziira awo we baamwa kale nno beeteefuteefu okufa okusinga okwonoona waakiri basigale nga bo bafu naye ng'ettaka lisigaddewo kubanga terisenguka n'abazzukulu b'abazzukulu baabwe bali lisanga kakati nno munnange ensonga ne zibeera eyo naye ng'omukulu yazoogeredde mu World Economic Forum eyabadde mu Switzerland kyokka era eyo gye yasinzidde n'ayongera okwogera ebigambo ebitiisatiisa abanene mu NATO n'abagamba nti bannange olutalo luno eryokanga neetonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo kubanga kino ekigenda mu maaso kitulaze nti mazima ddala amawanga g'abazungu gano gonuno ddala agatuwagawa gumanyi taluma mu bigambo abyogera nga bw'obyagala naawe n'onyumirwa kadde wadde nga ge mazima mazima gatera okutiibwa okwogerwa naye agoogera nga bw'ogaagala Zelenskyy oba obiwulidde biwulire oba tobiwulidde kale yagambye nti mu butuufu akizudde okusinziira mu bbanga lino lya myezi esatu tukuta omwezi ogw'okunanga olutalo luno lukwajja akizudde nti amawanga g'abazungu tegayina bumu tegayina bumu wadde naaka ate tegoogera mazima bino yabyogeredde mu World Economic Forum eyabadde Davos mu Switzerland nagandi abasajja twakanya nti ekigenda okutuusinza amaanyi ku Russia bwe bumu bwe tuyina ng'amawanga g'abazungu babayita the West twateesa naye mazima ddala ne tuteesa okubanga tugenda kubanga tufuna ebyokulwanyisa okuva mu mawanga ag'enjawulo ne bituuka olwaleero nga tebijjanga omulungi ampuliriza amawanga gazze gasuubiza era mu nkiiko mwe batudde obukiiko obw'enjawulo nga buli omwaga nzenja kuwaayo kino nzenja kuwaayo kino wali okozeeko embaga abeetema ne beetema nandi nze nente njimaze nze ekitende ky'omugole ogenda okutuuka ku lunaku olutuufu olw'embaga amazima gennyini nga tolabangako wadde n'akamu kubasuubiza kakati bambi musajja watu Ukraine yeeyinula n'abanga omusimbu atabaala nga yeeyinulidde ku bino bye bamusuubiza olwaleero lwakizuula nti abasajja bano balimba kyokka n'abasajja bano bwebabuuza nadde nkubuulira olunaku lw'eggulo Denmark bwe yakutte emmundu ennene ezo n'eziwaayo ne wabaawo we baayogeredde nti ekituufu ebyokulwanyisa amawanga gabirina era gandi agaddu biwaayo naye buli omu aga nti gwe sooka olalagane naawe sooka bwe bagambye nti Amerika enaaleeta ne biremera lemera awo mu kkubo kakati bali awo ense bakutte emba zombi omusajja gwe beerijjaku munene akubira ddala ate kati akuba Russia akuba birimbadde nga nkunyumiza nga nkugamba naye nakati kangwa nti Russia ekuba abasajja babuzizaako embetezi kyokka ne bewandirowoozeza nti babadde bayimiriddewo ku lw'eggwanga erya Ukraine nabo balinga ng'abazingidde emikono emabega olwaleero ebigambo babyogera bwe babiddamu babyogera bwe babiddamu naye yo Ukraine eganti ekyo ne bwe kinaaba bwe kityo bo bajja kulwana naye ettaka lyabwe tebajja kuliwaayo gwe mulungi ampuliriza njagala kubuulira
era na kino tukimanyenga maliriza nti delegation obaba baka okuba mu nse bibirizi ezagala okwegatta ku mukago gwa NATO batuse akawungezi kajjo mu nsi eyettaki ababaka bavudde mu nsi ya Sweden ne Finland bano bebano gamawanga agagala okwegatta ku mukago gwa NATO naye nga ekibadde kiki abalemeseza era nga yenkonge eriwo yegwanga eryattake okubanga lyakombye kwebaza eriibwa kati tetuyinza kusobola n'omulundi n'ogumu kubateerako mukono nti mwegatte mu mukago guno kubanga mweyisa bubi muwagira abayeekera abatusuza nga tukukunadde nga fooko mu kabada n'olw'ensonga eyo kale munoonye omulala yaba abateerako kyokka jjukira bw'oba onooyingira mu mukago gwa NATO bulizonzize nkunnyonnyola nti kikwetaagisa nga bammemba 30 abakola omukago gwa NATO bonna bakkiriza nti kituufu asaanidde kakati webanga taki yagaa ntegenda kukikkiriza ennaku zino zonna basala amagezi mwe basalira n'entotto kakati tuyingireyo tulabe kakati Finland n'eggwanga erya Sweden basindisa ababaka basisinkana ababaka abeeri ettake basooke boogerezeganye mbwe kinaaba kitodde ekyo batambule nakyo mu mbeera efaanana bw'etyo babe nga bakkiriziddwa nti bajja kuyingira naye n'omukago gwa NATO Stoltenberg yayogedde naga nti bajja kukola buli ekisoboka okulaba nga ttake ekkiriza yeeyoka ekyagaanyi wano nno era Ukraine weesinzidde nega neeyongerezaako kuli kukulangira kuli nega nti olaba amawanga abiri agagala okwegatta mu mukago gwa NATO nago mugasibidde ekikookolo kakati obumu bwe buliwa bwe mba mbuuza kankikinale mbuuze bwe buliwo obumu tetulina bumu ngate bwe bwandi tuyambye okuwangula eggwanga erya Russia wakati mukwereega mweriri nga lyagala okutukubaawabi ebigambo ebyo bye bya World Report yesaawa eno njagala kusuubiza nitujja kuddamu tuwuliziganye.